to mommy wa fe mi so to mi bi no mi so to sen to bala ko we na ne mo fu ma ne ba mu kunyi ka tene nse ka ni ba bi so to mi no ma mi sen to bala wa ko mzede wa fe mtabulik amasha ek mwena bahaji bahajas honorable wa fe nsereko my OB Ikwanuja isma mwena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama wa isma na mwemba la msizako amanya gange ze Dr. Hajat Kotho na bunya muzata kumisiriza manya njudenga Hajat Kotho muzata ne natambudde ko no mwami yanzija kuluja namponye obwana mwandu mwana kwamisiriza nsaba tutone tusala yoyoweris back to business isma yali mukwano gwange nnyo era nga mutwala nga my best friend kubanga yali confident wange ne bagamba musitya mukyali mu bantu besigwa neisima nga we mugamba ekintu kyange nga akiziika we mugamba ekintu kyange nga mpa ku magezi njagala nnyo isima era nsaba Allah muwe jana tusinkane mu jana insha Allah kubanga singa obaoliawo teyali isima oluvannyuma lwa Allah nandibadde siri kyendi kubanga omugenzi Allah we yamujula nafuna a lot of challenges nali so protected nga sheka akyali wesimanyi nsi wefaanane bweru nga niga kapepi akali awo ne nafuna obusagwa bwesirowooza nga nakonti bulijja mu bulamu mwange isima yandaga nti oli mukyala amagezi nnyo oli mukyala watendo oli mukyala olina okuba omugumu obeere ng'oyimira okula bakyala banne okuba Allah already yali amaze okususa ku bakyala bangi nabeera ne isima netukola foundation yaliyamba omwana ow'obuwala n'abakyala bannamwandu bamu abalabako bangi nnyo bali bwayiseeyo netuba nga twasomesa abaana abawala twababuulirira twabakwata ku mukono mu period ya covid kubanga abakyala batabuka nnyo abawala abataabo bazaala nnyo netubabeererawo isima netubeera nga tutambula naye ebbanga lyonna media n'akuba bonna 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 ng'entaito lako bizonto mwami waffe bizonto bibi no bizonto nsaito bala ko mwera ne munvuma ne ba mu kunyiga ate ne nse ka ni bala bizonto bino mwami nsaito bala bako tusaba Allah isima mwejana tusaba omukwano gwo naye isima kyatulekera abaana tunalabirira abo naye omukwano gwonna tuguze eri bazadde be bane mwebale nnyo okubeera olwa isima mwebale kumwagala wabangawo ekintu kyonna ekyetagisa okusaddaka ku lwa isima wetuli mbadde nsaba nkomaawo twongere okwagala isima twongere omusabira mu dduwa zaffe eza bulijjo mwebale kubaawo ku dduwa eyo olwaleero assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.